Bana Uganda ebiseera ebisinga tugenda ne tuteekamu abantu obwesige, ffe ne tudda eri ne tutuula ne tuzinga emikono. Naye ne twerabira nti abantu be tutaddemu obwesige ate bo si bannaffe, batwagalako bwagazi byaffe naye ate tebasobola kutubeererawo. Twalonda mwaka gwa 2021 ne tulonda ababaka be twasuubira nti bagenda kutukolera ekyo kye twagala. Omulamwa gwa NUP gwali gwa kukyusa bukulembeze. Nga tugamba nti ne bwe banaaba tubbye akalulu ak'obwa pulezidenti, bwe tuteekayo ababaka abawerako mu paalamenti, basobola okubaako kye batukyusizza. Bwe tulonda bakkansalaazi ab'enjawulo, basobola okuyambako eddoboozi lyabwe liba liwulirwa okusinga ku lyaffe. Nti waakiri basobola okutukulemberamu ne tumanya nti basobola okutulaga ekituufu kye tulina okukola okusinga okubeera nti ffe twerowooleza ki kye tukola. Omanyi Omuganda agamba nti amamesa amangi tegeesimira bunnya. Bwe tubaako ba liidazi baffaabwe ne batukulemberamu ne batugamba kati lino lyekkubo litulina okukwata okugyawo nakyemalira, ndowooza nti kyali kijja tuyamba nnyo. Naye we tutuuse, tutuuse okuddayo mu nkola y'amamesa amangi, ffe tukole ekyaffe kye tulowooza, kubanga bo bannaffe be twasuubira ate bye twabasindikira si bye bakola. Bo bwe baatuuka bamanyi baatuuka era twabateekayo kulya. Bangi bagenze nga batulaga sayidi zaabwe entuufu nti mu NUP bali banoonya bunoonyi kaadi, saawa eno banoonya wali ssente. Kino kirabidde ku munnaffe Twaha Kagabo muna NUP bw'avaawo n'akugamba nti ye politics amunoonyamu byanfuna, so sikukolera bannayuganda. Naye nga bannayuganda baamulonda baamulaga nti bamusindise mu paalamenti eyo abatuusize ebiteeso byabwe oba n'okubalungamya okubalaga ekkubo ettuufu ery'okukwata. Bannayuganda wano tutuuse tutuuse okulaba nti ffe tulina okwekolamu omulimu, tukwate ekizibu ekiremedde ku ggwanga Uganda tuyitirireze ekkubo, kubanga ffe tunyigirizibwa, bo bannaffe abo tebakyanyigirizibwa ndowooza. Bwe bakwata obukadde abiri ne babumuwa, alabira ddala ng'ebizibu bya Uganda biweddewo. Kyokka nga mukama waabwe yabatuma eyabassaamu obwesige n'abawa kkaadi y'ekibiina ebafudde kye bali olwaleero, ye bamuyisa emirundi n'emirundi bamuwa buwumbi na buwumbi naye yabugaana, n'akulaga nti aliwo okulwanirira munnayuganda anyigirizibwa. Naye bo obusente obutono ddala bubamazeemu. Bino n'ebigambo nsinzidde ku bigambo bya munnaffe ono bamuyita yeekolera. Bwe mpulidde emboozi ye enkutteko nnyo, ne mmanya nti bannayuganda tuli ku lwaffe, ffe tulina okwekwatiramu ne tuggyawo omuziziko ogulemedde mu kkubo. Naye tuleme kwesunga tugambe nti tulina abatukulembeddemu ababaka batulagire ekyokkola, kubanga bo baatuuka era bali ku lwabwe. Bo baagala bifo na bitiibwa, naye Uganda tekyatunuulidde bifo na bitiibwa. Uganda obuzibu bweyolekedde bw'amaanyi nti twetaaga okunyiigako tuggyewo ekizibu ekyo ekitwesibyeko. Uganda buli muntu abeere ng'afuna eddembe lye lyateekeddwa okufuna. Njala osooka owulire ku bigambo by'omusajja ono otegeere nti wamma ddala bwe tukwatira awamu ate tujja kuggyamu ekiramu. Weebikka akalangitiko mu buliri bwo n'olannama, gw'ate yamala okulonda munnabyabufuzi agenda okukuggirawo nnakyemalira Yoweri Kaguta Museveni. Era ng'essuubi lyo lyonna waliteekamu ye, obwesimbu bwo bwonna wabuteekamu ye, wakozesa amaanyi mangi nnyo mu kulaba ng'agenda mu paalamenti, ng'olowooza nti naye alikozesa amaanyi mangi nnyo okugoba Museveni asobole okkununula ggwe nga munnayuganda eyamuteekamu amaanyi amangi ennyo okugenda mu paalamenti. Sikunenye ggwe munnayuganda, kubanga Omuganda agamba nti atuma omukulu tamagaamaga, naye ate omukulu bw'omutuma n'olaba nga tatuuse oddayo ku lugero lw'Abaganda olulala nti eyeesitukidde nanywa matabangufu era ne mazima sabe tegamala nnyonta. Kyekiseera ggwe munnayuganda oddemu obeere omusaale n'okwebalirako, kitegeere nti obuvunaanyizibwa bw'okukyusa ensi buli mu mikono gyo. Kyekiseera ggwe munnayuganda okitegeere, mpaawo alikuyamba nga teweeyambye, mpaawo alikujuna nga teweejunye. Ye ggwe alina okubeera nnamba emu era omusaale mu kununula ensi yo. Bali b'obaliddeko baali beenoonyeza byabwe, babayita ki ekiri mu nsawo, babayita nfunira wa. Munnayuganda munnange njagala okitegeere nti nnyini mufu y'akwata awawunya. Tukkiriza tugaane gavumenti ya Yoweri Kaguta w'ebeera mufu ye ffe bannyini mufu, kubanga omufu oyo asinga kuwunyirira ffe. Omufu oyo buli lwatigumbula asinga tigumbula ffe. Omufu oyo buli lwasiba asinga kusiba ffe. Omufu oyo buli lwawamba asinga kuwamba ffe. Munnabyabufuzi tatwala baana be mulago, abaana be babajjanjabira bulayo ba mu private hospitals, ffe tugende mulage watali ddagala.
Chitegeza, diyowe likakuta Museveni government yebu yebe ila mulambo. Feba nanyi ni mulambo. Era yefetu lino kusingo kukua atawa unya. Yefetu lino kubeira abasari. Mukugobo mulambo kuno tukuzike. Kuwango mulambo kuno jeguko mokuru wao. Guwe nyiri rafi. Banna Uganda. Abo banna biyabu kuzi. Batu kozesa bukozesa. Batu fula madala kwe bawa lampira. Batu fula abakongo zaba abakongo jene tuba tembe jene tuba wanika waguru. Bali haba waguru nebaba laba. Nebaba ita baba we sente. Katoye ye munabi ya ufuzi guobali deko. Ngeroga amba chiriokeze naronda Twaha Kagabo. Kasta naronda Twaha Kagabo. Bulichimu chirioke. Muna Uganda muna angi mbade nkusaba. Ozuku ke. Ye kwari no kubero musari. Munchuka chuka yensiyo. Nchitegera ntyo inaku wali otademwe subi. Kumanga wamuteka mwa manji manji nyoku musitula. Ngolo wazanti na yari kusitula na kutuwala mu Uganda mpya. Na yoyo gowarenge zake bibale biri izo kuba mu Uganda mpya. Bwe ya tukeyo ya konya bikonye. Banu nsobolo baito mbulilo guwa konye mele. Mukiriza mugane nti struggle yoyo ya liye yidi. Struggle ya liye bulako chimu kunyiga na kulibwa. Na ye banu nkumbi. Batuwa ziteka munti katika na fetuwa rinku. Na fetuwa sesa neguaka. Netugama kakati chesea tuza nye pati ya fe. Na mwe musese muguake. Ne batuwa ba wamo kusesa guake. Emere bako nye zanko nye. Charufu nani zibua? Tuzemwe nkweza sokamu. Obo sanga tunajise mmele. Jebaita struggle. Tuli ya kumere. Jebaita Uganda mpya. Na yenga boba nukotuwa abalida. Nabo batu kozesa bukozesa nchidamu bana abantu kwa tuwabalida nabo batu kozesa bukozesa nkugambi wa mwindi ya soo gena mu studio nga anonya mu producer hit wa mu studio hit na yenga atene studio wa mune producer nabo ba munonya mu hit basobolo kutunda tukirize tuwalo wazani tusobolo kozesa munabi ya bufuzi tuchuse bintu munsi yafi tuwalo wazani tusobolo kozesa munabi ya bufuzi tunule Uganda yafi na yate munabi ya bufuzi ya tukozeso kwenu nula. Munabi ya mbuzi ya tuko sonunula familia ye. Munabi ya mbuzi ya tuko sonunula ensawo ye. Munabi ya mbuzi ya tuko zesa. Onunule vyo ujanja bivwe. Fetuwa sigara yo. Muyugande nkade. Ye munabi ya mbuzi ya tuko zesa. Na anunule vyo ula mungwe. Mamu janja bila bula ya MPU. Abana bete babati janja bila mulago. Abana bete basomera mu UPE. Mubufuze betuwa anonya muhiti. Ateba hatu jamu hiti. Netu unzi kanga yefe. Tukoze sebwa. Na yomu ganda agamba. Echita tutamu yima. Techimu malako nteze. Njagalo kuchiba tegezako. Feba yima abali nente. Bali bali ngangengezi joku nwa munti. Umusaina yera. Engo tezi sobola kukari zaachi. Chiraro. Njagalo chiba tegeza banda Uganda banangi. Tudeo ku drawing board. Tubeiraba sale. Ntifetu lino kwenu nunilensi ya tu Uganda. Kubanga fetu singo kukosebwa. Kubigenda maso mu Uganda. Bwewa wamba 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 kukomuntu wa wansi. Sorry munabi ya ufuzi kwa watuma mparlament. Edagala mudwa leo welita baye mulago. Linyigiriza kukubango olibu watuma mparlament. Tatja janjabila mulago. Aliko inshua linsa janjabila wabulai. Chiwamba bantu asinga kukosa kukwa wa wansi. Chita bantu asinga kukosa kukwa muntu wa wantu wa wansi. Engude mbi zisinga kukosa kukwa muntu wa wansi kubanga kukwa tambia kubodo baku kukwa tambia mkamoto kakaraumu. Yoli yomu bakao bamu obukadebia mwaga agule mmoto kesoro kumuta ambuzanga ali safe kurugudo. Okusiba chita bantu chiwamba bantu bisinga kunyigiriza kukwa. Webe bisinga kunyigiriza kwa mtu wa wansi. Chimanyenti ye gwe njini mufono. Era ye gwe alino kukua atawa unya. Waluwa bana Uganda abajega. Aba umba tutu. Aba teno kosa statement. Nize siri munabi ya ufuzi. Erebe tebi mkuatako. Yes. Toli munabi ya ufuzi. Erebe na tebi kuatako. Na yate munabi ya ufuzi atunda kukwatali munabi ya ufuzi. Ye gwa mkolela umuendo. Ye gwa mkolela price. Yena kutunda. Yena asigaranga aliburu njika gulimu kunyigirizi wate kwe mama atalimu nabi ya bufuzi. Wadenga tolimu nabi ya bufuzi njagalo kutegezako. Bie vyo bufuzi bikulimu. Oinzo kwa tolimu nabi ya bufuzi. Na njagalo chikutegeza kwe muna Uganda. Bie vyo bufuzi bikulimu. Muna Uganda munangi. Tochima njite vyo bufuzi bikulimu kwa rohoza antitobirimu.
Era bano be bannabyabufuzi abali mu kwogera batyo nga Twaha Kagabo. Enkya nakugamba, mwe mwatondebwa kulemberwa, si kukulembera, temutuwabula. Naye nga mwe abali mu kutukulembera, mutuvuga mututwala wa. Ne wankubadde bannange sirina moral authority yogera, nayogera oyo asanguza embizi muzikiti. Twaha Kagabo oli musajja musiraamu. Kyeki kutembeesa embizi muzikiti? Nabagamba muhozi ne kitaawe mu 7 okuboogera mu bannayuganda obanga atembeeye embizi muzikiti. Nabagamba nti muhozi ne mu 7 balinganga kazambi. Ne bw'omufuuyira akawooka kalifuuwa kalungi asigala awonya bubi. Kali Twaha Kagabo mulaba ng'omutembeeyi atembeeye obupiira bugali mpita buyite kondomu mu lujungute mu kigo ky'abasisita oba abafaaza nga ate ffenna tukimanyi. Basista oba bafadha tebakola mirimu ejo oba tebakola mikole ejo.